Nsalirako zindeese ani ampujja kuba ennaku 3 ndi muloogi. O ikale nsalirako zindeese ani ampujja kuba ennaku 3 ndi muloogi. E nasanze omukazi ennabbingo ne mwepikira yabadde naatunda binyeebwa. E naye kye yankoze baana mwe ne waka ntyayo ate ŋŋambe enkya nnyini baana. O omulugwala yaguze kando 4 ez'olukumi ng'atuyingira mu kaloogi. O kyokka n'akolezeemu emu bwetaggwawo nga naawe tomuvaako. E nawulidde mbabiridde akalulwe nga njagala nziruke ekumbe yansibye ku kitanda. O nawulidde mbabiridde akalulwe nga njagala nziruke ekumbe yansibye ku kitanda. E netuuma weeyitaawo ettooke anti olwo mbunno nga njagala nkozesa eryo. E okumanya omulugwala mulalamu yawulidde era naŋŋamba okola kyekyo. E okumanya omulugwala mulalamu yawulidde era naŋŋamba okola kyekyo. E abange mpulira ntidde n'agenda ntya nga mpaniridde musitaafa. E abange mpulira ntyayo n'agenda ntya nga mpaniridde musitaafa. E abange mpulira ntidde n'agenda ntya nga mpaniridde musitaafa. E namuwadde ssente n'azizira n'aŋŋamba nti mimi nataaka kumaliriza. E olwo kando ng'evumbeera nze ndi ku katala katono okuba enduulu awo. E bwe mba nga ayagala ovumbeera ng'ajjayo ekibbo ng'olwansenera ku binyeebwa. O bwe mba nga ayagala ovumbeera ng'ajjayo ekibbo olwansenera ku binyeebwa. E n'aleeta muwogo n'emmeketa n'engula bbumu nagenza okulaba ndi fiiti. O kyokka ng'amakubo omwampisiza gaakalaakalana nga nninga asala emisumeeni. E kyokka ng'amakubo omwampisiza gaakalaakalana nga nninga asala emisumeeni. E abange mpulira ntidde n'agenda ntya nga mpaniridde musitaafa. E abange mpulira ntyayo n'agenda ntya nga mpaniridde musitaafa. E abange mpulira ntidde n'agenda ntya nga mpaniridde musitaafa. E abange mpulira ntyayo n'agenda ntya nga mpaniridde musitaafa. E kisalirako fulo Embeera y'omukazi gw'obeera ofunye abange kekadde tuyige. Omukyala w'omulaba abeera kiggala akasiru asirika kimanye bambi w'olemererwa omuyigo osembye. Wenna tunuulira kene k'ofuuse olw'emmume neyeetega neyeesooza neyeetega bambi ne wakola sigino otodda ku nnono n'olinda lw'oliba oyagala weekubirize nti maama kaleya muhooti kamwandaisi bambi ne lw'abeera ayagala yeetya singa ggwa n'alaga fulayo okwepika amanye kyoba omusuwa gwereza osaana ojunibwe akagga bakakweka eri ekyampisiwala wolingiza okoma ku kusogwakula kati olwo n'ategeera otya bakakulukuse wadde obulumi bwayitamu bungi takugamba kagga kabimbye otuzitusene ow'amagezi gwayiyo oteekemu enseke nasuna jayagala otuzimu okunywa nayiyo nakola obukodyo ng'otunula eri ng'ofa olw'ensonyi nga gw'owoza kimulindako. Ee olusi n'akukwatirira mpaka mu kigo akambe n'akazanyisa totabigere olw'obukyune weekonga otunula nga pusi akabina akakyuse n'akakuba ku lw'embala kokyokokyo neyeekoloza ayimbye mu kiro bambe kwata n'ebbaafu etumbi n'ayiwaayiwa amazzi ennyumba kyetobe nakuyita olaba ogutulya emmese wayise oleete funfugu nga gwowoza kimulindako. Ee zaawo kyeva mbasaba mwekubirize buli kadde kofunamu embutu zivuge lwaki olumya munno omuzaza emize ng'ekyo kyava wa Mukama twebugirize ffe abakazi nakayima walinnya natuula ku jjoba tuba twagala kimu ffe abakazi nakayima walinnya natuula ku jjoba tuba twagala kimuddozi ya dokitopika omwana kasita asinda anasula obubi akeera mu katale ekireka matiri yafune batuuse okugula banana abeewomogole nakati bangi bempulira babitandika nakuyita olaba ekituli emmese weeyisa oleete funfugu. Bw'oba kampeininga gwe manyi olina ofera kyokiyamba ggwera abasinga bayitira mu kufera kati bw'oba otalaga bafera amazima galeke ng'oyagala okuwa n'okuwangula nze naawe manya tulina oferwa kuba kikirizibwa ng'okampeininga gwe manyi olina ofera kyokiyamba ggwera abasinga bayitira mu kufera kati bw'oba otalaga bafera amazima galeke ng'oyagala okuwa n'okuwangula nze naawe manya tulina oferwa kuba kikirizibwa. Eno Uganda enyumidde eringa comedy store buli kiseera okulonda wonna we kutuukira wabeerawo katemba. Ekiseera eky'okutalaga eggwanga embooko mateeka erinavuga ng'akabonero kalaga nti omuntu ne poliisi bakkaanya. Besimbyewo bakolewo bye mwagala, luyitamu ne bakola bo bye baagala, n'amasimu bagajjako ennamba ne bakyusa. Mbu kubanga olina ffera we byatuuka okuwa kalulu koyagala, olina ffera abalonzi bo gwe batuukemu obasuubize, olina ffera nti munnonde ekitundu kyammwe kifuula Amerika, olina ffera we nsooka bya bulamu mu buli maka nteekewo eddwaliro, olina ffera ebyemirimu njigiriza abantu okukola obumasu, olina ffera nga temugula ngoye nteekewo etteeka nga temugula ngoye nteekewo etteeka tuyite nga bukunya, olina ffera nga gwe weegombye omegga mumegge tewali kkwana, olina ffera ezo ennyimba ez'abalemerera ŋŋenda zaabya, olina ffera ebijja nga byasikadda ŋŋenda bbiri. Muzeeyi Kaguta nsaba okunnyamba oba Bobi gonaabawo nkusabye 2026 ebintu ebisinga bikyuke gwe bakwatira ku muka omusajja aliwengayo 3 olunaana ezo ssente nnyingi nnyo kuba olwokyo luba omusiikuzaako bubbi omubbi w'enkoko asibwa ennaku 9 olumuta enkoko bagimuddizaawo ku ssupu kulisima nsebengayo omugwa 4 ogw'e12 gube gwa Eva n'Adamu. Abantu abo bakola kinene nnyo okuzuula ekibala ekyo ekijjudde amasanyu. Sirabanga akumanga daawooma atyo ye twandibadde wasinga tebaali abakulu. Nze nina n'emmota ekola ewange eka omusajja ne bw'agenda nga tandekedde kameeza. Kasita akeera nantemerayo evvuunika erimu emmere ne bwesiri olunaku mbeera ndumaze. Twebakenga misana obw'ekiro tuyiribe nalugoola akaluka Nabbi yakabba kiro ku 10. Byenjogera temulowooza nti nywedde oba maama Fangoni yanzibiddeko nangamba soogera. N'ebyokwana by'omwaka guno bikyuke abakazi tukwane bassebo omusaba ennamba y'essimu n'omusimba n'ezziko olwo tunyumirwe Uganda empya. Nga mu Kampala takisi bakkirizaayo 8 ne bupiki 10 bwe bakwata ng'otambuza ebigere ssebo bakusiba mayise watali nawoza. N'etteeka ku bafumba wala giriyite nga talina bbaluwa ya buyigirize teri kufumba bitte. Abasawo b'ekinnansi guno omwaka mugwerinde atayina abasawo b'ekinnansi guno omwaka mugwerinde mugenda funa abagobereza ate mu bungi. Bapasito tuyitanga endiga zaabwe nga musabo bampita muzzukulu ate bwe bansuuta. Uganda ejja nnyuma ng'obwayiro bwebwo oba oliawo gayina kukubira nti ngulira ku data. Tulonde oba oliawo gayina kukubira nti ngulira ku data. Kati ne baminisita boogerweko kuba ne nneeyimbira byange ayina mukulira inginiya. Yabali Eyo mwasanyuka nnyo poliisi lwentwala nga temumanyi bingi bye yali entaasa era mu kiro we natudde ne mbalamu kati nze ne bwe ntasijja mu kkomera ekisooka ekyokulya nali ngula kigule eno mu kkomera akawunga ndya ne ndekawo seetaaga bizigo n'enviiri bansalako n'abammanja mwenna ne mbawummulamu olaba ne maama Tamale eyali ampalanye olwa bbaawe Ssentongo eyali ankwanye naye bwe bansiba empalana neggwawo ate bbaawe ndi mwagala mmusanzeewa. Eyo nawulidde kampeyini zazzeemu tiyagaasi n'emiggo mu bigaaye buto nze n'omukomera sikubwa ndi mu ddembe kuba ne mu boofiisi omu ku bo yankwanye. Eyo kitalo nnyo obubenje bwe mpulira buli lunaku nti bubattira abantu nze ne mu bye ndifa akabenje nkaggyemu motoka kyegenda okunkoona mu kkomera. Andiroodi wange yali abanja bubi omwezi bwe guggwako n'akuwogganira eno mu kkomera emyaka ne we gibeera ana teri ayinza kukusasuza obuyiwa. Lino ekkomera ggunjuliro lya mputu lyaŋŋunjula bulungi eyange neggwamu olaba njigosaba enjiri eri mu kkomera era we njogerera nze omu ku baalokose. Lino ekkomera lyamponya ddala ebizibu ku fujjo lye nayina eyo singa kati ndi mufu ne namukwaya bwe twanyanga omwenge yagwa eyo mubatemu era baamuziika Era bamuziika luli. Bansiiba ne minisita oyo gw'owulira, nze buli lunaku nkeera omwoleza engatto. Buli kalungi katumya nze ne ndyako, era gwe mubiri n'akabina ebyasituse. Neesimba okuba n'abakyala bwe Ssemuto, abantu mwanzala wane mulonda kannalule. Kyabasajja baali beeyogeza muli wamwerage, temwekweka mwanguwe. Muli wabaali balokompoka nti abakyala kasiisiiri tuyimba kamu. Mubyogera ate ne musirika amazima, nga bye mwogera temubimanyi. Gwe bw'oba omanyi by'ozannya nga n'ensamba yeera nnungi. Njagala tuzannye wamu nze naawe, nsooke nkuwe vayibu olabe. Dereddeddereddedde. Tuli bakugu mu kuyimba, abakyala twakya musaluna, baleeta kimanyisa embeera. Ffe tumanye engeri gye tuyimbamu obuyimba. Abasajja ensamba y'omupiira, abakyala yeetulemesa okuyimba. Entandikwa y'eŋŋoma yeekuwa enzina yaayo. Tuli bakugu mu kuyimba, abakyala twakya musaluna, baleeta kimanyisa embeera. Ffe tumanye engeri gye tuyimbamu obuyimba. Abasajja ensamba y'omupiira, abakyala yeetulemesa okuyimba. Enkuba y'eŋŋoma yeekuwa enzina yaayo. Saasira abasajja beeyogeza eyo, mumala biseera na budde bammwe. Tabakyala akayimba tuyimba kamu mmwe muswadde. Oo osamba nnyumirwa ne weetala ekisaawe wamma. Awo n'oddako eno n'eri nange ne nkuwa vayibu. Buli w'osamba obulungi nange ne nnyumirwa omuzannyo. Olwo obuyimba ne nkyusa enduulu ne ngikuwa. Awo ne nteekamu awo ku ttena nawe eno mpa beesi ne tunyumirwa. Tuli mugugu mu kuyimba, abakyala twakya musaluna, baleeta kimanyisa embeera. Ffe tumanye engeri gye tuyimbamu obuyimba. Abasajja ensamba y'omupiira, abakyala yeetulemesa okuyimba. Entandikwa y'eŋŋoma yeekuwa enzina yaayo. Abakyala tuyimba bulungi wamma. Abakyala tuyimba bulungi wamma. Tosobola kuzannya bulungi nange ne nnema okukuwa vayibu weezuule. Oo bw'osamba nnyumirwa, olwo obuyimba n'enkyusa. Dokita sikyebuuza nange lwaki otambula onnumya omwoyo, n'essimayiro yo nkikutegeeza erimu abo abantu abalyowa emyoyo. Naye olaba otya omuntu wange bwe tutambula ne tugenda ewaka, nakuyingiza ntya mu kisuwa ky'abazadde ewaffe eka. Leka oli leka nkwesooka eddala onsiba akaweta munnange. Buli lw'onoolaba bakweteze ng'empeta ku mukono ng'obalaga. Naye kyensaba omuntu wange ky'obwesigwa kikuume nkyagala, nja kikuuma. Naye kyensaba omuntu wange ky'obwesigwa kikuume nkyagala, nja kikuuma nze gw'olaba gwe buuza malayika ga Budyeri. Leka nkwesooka eddala onsiba akaweta munnange. Buli lw'onoolaba bakweteze empeta ku mukono ng'obalaga. Naye kyensaba muntu wange ky'obwesigwa kikuume nkyagala, nja kikuuma nze gw'olaba gwe buuza malayika ga Budyeri. Naye kyensaba ontongoze onnangirire mu baawufu ndi omu, bambi tonnenya kwesibako mba ndaajanira mukwano. Nandigenze naawe buli gy'olaga, naye mikwano gyo nze njitya ng'omubbi watya poliisi, nange bwe ntyamu egyo mikwano gyo. Leka nkwesooka eddala onsiba akaweta munnange. Buli lw'onoola tugende. Esente mazima nnungi naye ate ebizibu nabyo bingi. Bangi bazifuneko ate ne ziggwawo. Esente mazima nnungi naye ate ebizibu nabyo bingi. Bangi bazifunyeko ne zimmala ne ziggwawo. Nina mukwano gwange yazifuna ne yeeyagala, nandigida nakyakala. Banange nasanyuka. Esente mazima nnungi naye ate ebizibu nabyo bingi. Bangi bazifunyeko ne zimmala te ne ziggwawo. Waliwo ne mukwano gwawo zifuna ate ne bamubba n'akaaba n'addaga zonna ne bazimalawo. Esente amazima nnungi naye ate ebizibu nabyo bingi, bangi bazifunyeko ne zimmala ate ne ziggwawo. Esente amazima nnungi naye ate ebizibu nabyo bingi, bangi bazifunyeko ne zimmala ate ziggwawo. Esente amazima nnungi ate ebizibu nabyo bingi, bangi bazifunyeko ne zimmala ate ne ziggwawo. Waliwo ne mukwano gwange yazifunako ne yeeyagala, n'asanyuka n'addigida wamu ne famire ye, naye kati wenjogerera famire ye kaba maziga. Buli byakola bifa byonna ne bimmala ne biggwawo. Esente amazima nnungi naye ate ebizibu nabyo bingi, bangi bagifuneko ne zimmala ate ne ziggwawo. Kiro ku makya olweggulo nze neyo mu matumbi, gwe kusaba kukyusa ate gwe bw'ovaawo ng'oyomba. Onvuma buvumi kyokka kyendabye nja kukwetamwa, obuliri nze kale mbukooye naye nange njoya mu nsiko eno. Bulenda onumya nnyo naawe, timpulira njagala kukyusaamu, obuliri buntamye nkugambye mazima, kyekitanda wama nkikooye, mpulira njagala kukyusaako, akaboozi k'ensiko kanyuma nnyo munnange. Bulenda nsaasirako naawe ojje kale mu kasiko eno, olwo lusonyi lwaki kale kale bye wekoza nze byantama. Buli lwe mpita ku kasiko wali nga nkubyamu natakafaananyi, buule wabwe mmuleeta wano, jangu eno tusule eno. Bulenda onumya nnyo naawe, timpulira njagala kukyusaamu, obuliri buntamye nkugambye mazima, nze kitanda wama nkikooye, mpulira njagala kukyusaako, akaboozi k'ensiko kanyuma nnyo munnange. Ti akaboozi k'ensiko bambi kanyuma, kaboozi k'ensiko kanyuma nnyo munnange. Obeera mu ttale eyo kale wuliriza, kaboozi k'ensiko kanyuma nnyo munnange. Jangu nafuuka jangu, akaboozi k'ensiko kanyuma nnyo munnange. Sembere na kaboozi k'ensiko kanyuma nnyo munnange. Ne tulumaliriza. Nvabuko tonkube jinja tomundaba tonkube jinja, nvabuko tonkube jinja tomundaba tonkuba jinja, nvabuko kokoko digida kanyambule ekkooti n'akakanzu kano tunyumyemu, mabuulire ekibadde buko musembereko mpi, omululu gwannemye omukyala bw'atyo n'agenda. Badde ngenze ngezeeko bambi mmukomyewo, nvuddeyo nga nnyombye, nazaala wange nze muvumye, namusanze afumbye ebbogga, kwe kunsalira seggwanga. Obwana olwagigobye nga bugamba mbu lwanlesiiye bidoodo, konze kanninde ndabeko ku bifi ensingo gye bampadde, awo ne neekoloza bamanye kye ndiko bannyongereko nga wa. Era nze ne nnyomba ne nazaala tuyombye maama, mugambye empango ogisaze nga yango giwootya abaana, kugambye ze nnyombye ne nazaala tuyombye maama, mugambye empango ogisaze nga yango giwootya abaana. Enze mugambye omukosizze kuyomba naye mpa enva zange, singa kati sizze nkakasa mubadde bakulya doodo, naye amazima osigaza otya ebisambize nompa ensingo ndye, omukoba otampa bifi byange omukazi simuzaayo. Kaye mbuto n'amuwa ttofa ne Solomoni akabalaavu mbojala oluusafuuwa n'emmindi, ne Wahabu ayagala omukazi. Olwabiwuliddewo ne ntabuka nti ng'omukatandiiko Kanze ono omukazi baamutwala dda kati kanfiire ku bifi era nze n'ennyumba endezaala tuyonge maama ze mugambye empanga ogisaze nga yange giwootya abaana ne bonda bantunulanga omujasi ku ddyo tempuulira busungu ne mwoleta kiwala kyo nga kuliko ente mpuulira mbakoye bw'atomukonze gwe badde nga nensiga ennyankoze bya kiyaye bw'atodira otya ate enve zibadde z'omukono gabira abaana zendayira ne bw'ojja n'ente. Ffe tuli baserebu b'ensimu neeyimbira byange wali tubeera tuli mu kukyusa mu buyimba bwammwe okunyuma nga twafuna ne basiponsa okuva mu kampuni zammwe eŋŋanzi baserebu bwaba bano be bateekamu omuliro neeyimbira byange nanyuma abampolereza bayagala simba mukola kyamanyi amazima abantu abo we baba basimbye tebasimbula amakanda bagasimba bukoto wano terera nkwongere nze nviiridde nakifuma mukono okulweka yungaawo woweeta wali feeri tumanyi n'okwegatta n'abo abazisiiba ku nkondo ne tuzimbula simba tunaabagamba tutya nga tubeebaza okuleka okugamba nti mwebalege ndeese basiponsa b'ensi eno 13 kuwena tulwesizaako sekisipalisi gwe nsoose kikumukyuzi mikisi nze wange gwe nkozesa n'ebyamajani bebeera asante tangawuzi teeka kyayiwe enywere akakugisa enkyali gwe nkulaga alina ebibanja ebyapa by'ettaka saako agula poloti nazitunda mangu era ffe twamutuuma senkyalo oyo kyapa kyalese waliwo ab'amasola bempulira mu kulwanyisa enzikiza abo baditi bennonze sitya wange umeme kabwake ebyo yakayaweddeko nze sola gye nkozesa ayagala akasimu gwe nnoonya bateekino kasanga ti masimu bendeese wali otegeddeko nti be bokka abaleeta zitekino mu sayizi zonna beebo abayimbi twafuna amaanyi siponsa mutuyambye nnyo nze nja kulwana mbe nga nkuba ennyimba zinyume wonna mbe nga namufunye omuvujjirizi baba abayimbi twafuna amaanyi siponsa mutuyambye nnyo nze nja kulwana mbe nga nkuba ennyimba zinyume wonna mbe nga nfuna omuvujjirizi.